Ebibina by'ebyobufuzi byaggwamu hope. Politics ere Kenya bo bakirabira obagobya political parties. Bakola coalitions. Political party tezina kyeziyamba munda Uganda. Kwa abazisingamu babbi. Abantu bakozesa political party kufuna bifo. Tunulira ababaka ba Nuupu. Bali atano mu mwenda obanonya tobalaba. Facebook ku live nga tebakyazikola. Ababaka beni yupi nga tebannafuna bubaka baberanga ku Facebook. Bayimba mu 7 mubi. Olwa malufuno obwe MP. Ah. Tewali akyayogera baliwa. Nabasinga obungi badduse mu party. Nekibiina kyasigala kya Bobi Wine, Senyonyi ne Rubongoya. Ninga babaka badduka. Bobi Wine gye buvuddeko awo yali alwanagana n'empuuga. Era nammwe aba Nuupu 2 FDC mu birinde. Ndaba olutalo wakati wa mpuuga ne Bobi Wine. Lujja. Osegera, lujja. So, by'ebyobufuzi bya Uganda kyannaku nnyo nti eggwanga lyaffe awo we lituuse. Kwa mwe FDC abasinga obungi bonna bagagga. The extremely rich. Awo bonna be mulaba. Nandala Mafabi yali accountant mu bank mugagga muzibu. Semujunganda baze emyaka 2 mu parliament baluwanire sente. Ashitege. They are fighting for money. Kati gwe kikuleka waggo mu na Uganda akero kuyimba free dictator. Nabagamba the president 70 na jaraga. Acha aliwo kwanga bonna bamuvuganya bakwatagana naye. Nabagamba ambala gomesa ekirabo ne bamulaba. Nga munvuma nti junior ndi musiru sitegera. Uwana abantu bambala gomesa ekiro ne batekamu n'ebikoyi. Ne balumba state ya usentebe. Batambulia muprime nkadde. Abubula babu. Kati zetusora kumfuri inga. Nze mbaddeko mu opposition ni mbaddeko mu government. All of them are thieves. Ababi abali mu government n'abali mu opposition ni bonna bakwatagana. End game kubba mu na Uganda. Chuvula abamu kuboba baina ne moto kezita itamma sasa. Sigira. So, ebyobufuzi bya Uganda byafa. Biaba opportunist. Uganda yali teddwedde. Wanu kufuna independence. Uganda yali teddwedde gena mouth democracy. Uganda te yali ready. Kugena mu bibiina bingi. Twandisigadde ku single party state. Nina akati ogenda okulaba omuntu. Omanyi nti ababaka bangi mu parliament. Agenda kujja mu parliament nga talina nyumba. Naye agenda jivamu. Nga azimbye nyumba. Sete bazijjawa. So, n'olwekyo. Eggwanga lyaffe obwavu bususe. Naye nga bino byonna bigenda maaso. Abaana b'abantu bangi bafudde. Abaana bangi bafiiridde mu struggle zino. Naye nga bannabyabufuzi bo bali mu kwekkusa. Obasanga wa genosale batudde. Bannabyabufuzi be mwe babira wa genero okufuna sente. Bali wa genosale bali kubyabwe. Kakali n'olwekyo. Government nga teri agivuganya. Taina chetia, Uganda kwetuli, tuli ku political masturbation.